Tuliku lifestyle mujebaleko abatugoberera. Muri mutya kansubiye muri bulungi nyo Rose Construction ku 0788894 nsavuwe ngawo manyi ndi Uganda ino bintu binje bifuruma. People are always interested to know. Ebintu loza ati biri mwa nyama kulu manja ntu babwa budde bwakwe. Nebintu bila bange byokusagira abantu basako obudde. Omukyala Juliana olomaze okuzaala. Abantu bataddeyo obudde okumanya ni tata. Social media never flooded. No musajja Habib Moses. Gwe twaguddeko. Nitugeza kono following ebintu bye analysis nitujikola mwabitegedde nebirala. Era ku social media kunne engalo konna 90% obeda zisonga ku mwami Habib Moses ngokubera tata omwana wa Juliana. Taji. Eripoze erinya taji litegeza ke. Erinya taji nageza kutola obudde okulisomako litegeza a king like that, a king, chiti wachiri yao, you know, yamutumi erinya yangalia, yanjawulo, watachimaje, the word taji means like king, chiti wa, wechito. Kati, abantu, engalo zora nezusonga kuwani, kumwami Moses Happy, bulumu na mtunuliza, na ya, ngao maiti Uganda, maulega Uganda, tegabuwayo, wawocha kuwa da chino, nga, allegation dali ya furuma, mwamu chagoba chino, inanga chifuruma. Abatunga Juliana bebantu ababera mu bulamu buli too private. Obulamu obulimu okubera nga bekuniza nnyo. Nti okizibu nnyo okumanya bimukwatako okujjawo nga mudiginze deep inside. Currently, the second running story about Juliana Kanyomozi and the husband is this hubby may be a decoy. Chibaita decoy ke kanyebwa kokubikirira kwali emabega. Nga wala story ya yono mchala ni wini nwaji wa yaliko nchose ni blood. Aina chavika kumusajawe mengo. No, mwami Habib. Maybe a decoy okubika the geno behind Juliana. Okusinza kukariwo. Baba Juliana agambi kukuba. Kati Habib yabadeo. Then there is another second allegation of a general. Era general ono. Kigambibwa nti abadde agala nyono okujja Juliana music industry. Okusobola okubanga amufula omukyala housewife amujembye okuyimba. Era nga buli kyetaagisa kyonna Juliana omwami ono akimukolera. Ne concert ezimu zeyandikoze nga bazimugaano zikola. Bikoze akasente omusajja abadde akaleeta akeetaagisa konna. Era nga kiri mbu bamaze emyaka ng'esatu nga baagalana n'oyo omusajja Geno. Era nga omu ku baddiiraza abakola ennyumba yimbi yasettingira Geno Juliana. Era mbu ne Juliana kenyini nyini atya okwogera Geno tayinza mukola ki? Tainza mwokele. Okusinzira ku mukwano gwa Juliana. Ya spirinze ofu yama bino. Baba denga bagala. Nilo kuduwa obusinga Juliana ne jeno yo. Mbu baba dewa chakalida nyo. Musaidze yo. Mountain Renzori. Wazite Mountains of the Moon. Ngaji wakua saganyizo ulamu. Kati he might be the another father of baby Happy. Baby Taji. Okusinzira kugaliwo. Ntitata omwana yandi ba jeno. Na yenga buli omu ati omukolachi omwogera ne Juliana yenyine ayinza okubata ja kusola mtu gamba olamateka no kwakuliza gali ku Geno uyu obwekitegera ayo no myugana mu kibantu ba Geno zibalinga nkaga musa samwe there mtetu na banji nyo kati mwabu mu mulonde mugwe muloza ne mukigaye wa Geno era ne family ye jatagala ku disclosing obwekitegera kati okumanya manya te Geno gundi yagala Juliana ate liba gulire ddala muganda wangu kitegera so abantu ga Habib might be decoyed around there okubuza abuza. Kutunuza bantu eri ngeno balaba isawe byabo kitegera so that is it nenga emboze ndali behind yao mbu Geno mbu there is a Geno era twachiroza sikuchiroza kutwachogenda ko he's a very esteemed guy mugwanga muno kati wali wasinga bagene bitibo mu Kampala wano teri so another story behind it would be a Geno ndi yetata uomwana. Omulala. Daughter, that is another allegation. Ngonolodi, aliwo, abasinga kubasonze mwengalo, mwami Habib ola post sibichivi ya zenga kola, nga Habib is just a decoy. Okubika Geno, imabika. Nze wasu Emmanuel.